Waliwo embeera gye ndaba ku social media, oba waliwo embeera gye ndaba eri mu kutambula, oba oliawo empali zisizza okuvaayo okukola comment ku yo. System ya Mwami Museveni ya bubadi. Era bannaffe tulina okulwana ennyo okulaba nga tetugwa mu bubadi bwabwe. Kubanga system ya bubadi. Tebajja kukozesa nkola ya kuba masasi yokka. Kubanga gye twamanyira. Eyo ebalekera obujulizi. Ate nabo kye bateetaaga. Tebajja kukozesa system ya kukozesa drone. Na kuwamba kyokka. Kubanga nakyo kibalabisa somewhere. Era mukimanyi nti balina mu kkooti ya nsi yonna. Kiki kye bajja okukola? Bajja kukozesa obubadi bwonna okulaba nga banafuya abo abantu be bamanyi nti basobola okubaviirako akabasa. Oba abantu be bamanyi nti basobola okubaviirako obuzibu. Tuze tukiraba oba twakiraba. Gavumenti ya Mwami Museveni bwe yategeera nti social media ya Nkizo eri Bobi Wine yakozesa obubadi bwonna okulaba nga nayo ejja ku social media. Kye yali temanyi nti social media yabuuka late. Nega ekitegeeza social media ina impact eri struggle y'abaana abantu oba eri baana abantu. Bwe yakitegeera y'ensonga lwaki olaba nti baagunjawo obubinja obw'okuvuma Kyagulanyi nga basasulwa bali ku mwezi, basasulwa bali ku misaala, ng'ekibavuma kwe kuvaayo okusiiga ekifaananyi kiri nti Museveni ali okay, okusiiga nti Uganda eri okay, nti abo ba Bobi Wine bye boogera baki, bye boogera bakyamu. Ekyo manyi bulungi nnyo nti ffenna tukola ki, ffenna tukimanyira manyi bulungi nti ffenna tukiraba nti buli lunaku wagunjwawo obubinja. Bwe manyi obulungi nnyo oba bwenkakasa nti mukimanyi bulungi nnyo nti mukimanyi nti basasula. Ekibasasuza kwe kulumba Kyagulanyi n'ekigendererwa eky'okugezaako okunafuya nafuya struggle yaffe, oba okunafuya nafuya abo abantu abali ku mulamwa, oba okunafuya bannayuganda. Ekyo manyi bulungi nnyo nti ffenna ffenna tukimanyi. Bw'oba tokimanyi ekyamazima oba mulimba oba tuba mwenkanya. Kubanga twandibadde ffenna ebintu tubiraba mu ngeri ffenna gye tuteekeddwa okukola ki, okubirabamu. Essaawa ya leero waliwo omuze ogwatandise ogw'okulumba Ssaabasajja Kabaka. Kyannaku ng'ate abakola ekintu ekyo beerimbika mu kifaananyi kyaffe. Asooka kujjira mu kifaananyi kya mulamwa gwammwe okumala akabanga, wayitawo ebbanga tono nnyo ng'atandika okwogera ebintu ebitakwatagana, ng'atandika okuvvoola Obwakabaka. Ekyo manyi bulungi nnyo nti mukiraba. Abantu abo babeera mu kifaananyi kyaffe era bakola bye bakola byonna byonna. Naavuma Kabaka, navvoola Kabaka, navvoola Obuganda, navvoola mama n'Abagereka n'Obuganda bwonna, n'amaliriza ng'alaga nti ate ndi wa Bobi Wine nnyo. Ekyo manyi bulungi nnyo nti mukimanyi era manyi bulungi nnyo nti mukiraba. Manyi bulungi nnyo nti mukiraba. Awo Mwami Museveni waali bwe yategeera nti Obwakabaka oba bwe yategeera nti Kabaka wa Nkizo nnyo. Nao, alika wefube wakulaba nga amumenya amenya. Alika wefube wakulaba nga amumenya amenya. Eno bwa amenya amenya Bobi Wine, eno bwa amenya amenya Obwakabaka. Eno bwa amenya amenya Bobi Wine. Ntuli eri babadde bali ku Bobi Wine. Nga muli bali ku Bobi Wine, bali ku Bobi Wine. Essaawa ya leero bali ku Bwakabaka. Babutandise, mwana akwate simu, lukuba bamupangisize buziga, lukuba bamuwa obukadde obubiri. Kubanga tebakola losi, niwe ziba milioni tano zikuwa omwezi, nga ogenda kuvola Kabaka oba kuvuma Kabaka, tebalina losi gye bakola. Kasita obanga ogenda bakolera omulimu gwabwe. Balika wefube wakulaba nga bakutula buli muntu ow'Enkizo, oba buli muntu yenna asobola okukeera ku makya n'akoze n'abafuukira ekizibu. Kubanga Mwami Museveni ayagala okubeera mu ggwanga nga ye Kabaka, ayagala okubeera mu ggwanga nga ye pulezidenti, ayagala okubeera mu ggwanga nga ye buli kimu. Kati bw'ategeera nti eriyo Bobi Wine, nti kakati eggwanga lino bwe libeeramu akasajja nga ka Bobi Wine kajja kunfuukira ekizibu. Kakati eggwanga lino bwe libeeramu omuntu nga Kabaka nga bw'ayogera abantu bawulira boogerera muze mulya statements Museveni zazze ng'akola. Simanyawo Obuganda nga gezaako kulaga
Nga chogira alaga nti ubuli ya obuganda abu ina kubu echiruyi. Ubabu ina kubu sungu. Manyiburu nji nti muze mubi egendeleza. Na ye, pointi ya angerichi. Banafe tetusirika. Tetusirika. Ni ato kusingira dala. Tetugwa mububadi bwa Mwami Museveni. Tetubugwa amu. Tusigalenga tulifocused. Ni ato kusingira dala. Buvuna nzibu wafo kuprotectinga obu akabaka wafi. Buvuna nzibu wafi. Yesonga rachinze nganzo wa muntu. Siyinza kukiriza kubujega busuka. Butuka kweyo extent. Kuliranga bavorobu akabaka. Kuliranga bavorobu akabaka wafi. Okutuka kweyo extent. Yes, tu kilizo mtu. Sobolo bera nensonga yo. Ne raising ensonga yo. Ine mungiri yete gerekeka. To inza kugama nti ogenda kuvola. Ogenda kuwemula kabaka. Ensonga yete gerekeke. No, no, no. Echo chikulaga lwatu. Ndiye mabega wacho. Wandiberango ina force. Chanaku. Ndiye atera naba kore bintu bwebiti. Tuba tusubira. Nti oboli yao wakaba. Oboli yao abantu. Waliwa polisi kulune na akola statement. Kwa hiyo nsonga. Ngabo uli yaba kuata abana. Bafenga baba gamanti. Bako za seza bubie miti imbaka. No bichi bichi. Simanya miscommunication. Simanya bichi. Ngetulo uza nti. Ah kare noliru. Na yaba abakole bintu webyo. Basigala ba ina ina. Nechigende roba nechikakasa nti. Emabega wabyo. Waliwo abantu wababilie emabega. Chitutagenda kukiriza. Byonna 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 mubikole. Na ye obwakabaka obwakabaka wafe. Mumuje mustole za mwe. Byonna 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 mubikole. Na ye Bobi Wine. Mumuje mustole za mwe. Kumanga temugenda kusobola. Ero tetugenda kuwawa wa the chance. Noluna kunolumu. Bana Uganda mtu sanze tulaba. Bana Uganda mtu sanze tuabuka. Bana Uganda tulibabu ufundi. Obubadi wa mwebuli chimuche mukola. Tuchitegira. Ero tuchimanyiburu unji nyo. Era tichigenda kuba, titite mugenda kusucceedinga.